Natera eje eria UPDF ngabali wa mneje eria DRC forces bazem okuba abayekera ba ADF bobi nyo olnakule gulo baba kozeko surprise attack era operation yeno yagenze successful the buzz UG tukugamba subscribinga onyigene kadeka notification osobola kubanga funa updates zona mu entertainment current events na sports olnakule gulo bakoze surprise attack kubayekera ba ADF wali eri mu bitundu bya Ituri province era operation yeno yagenze successful era basobodde kubanga bakuba abayekera ba ADF bana amasasi agabatiddewo obububa buwanguzi bwa amaanyi okola surprise attack eno abayekera ba ADF basoso kulumba abantu babulijjo abamu ne batiwa nabalala ne babawamba ne bagenda nabo abantu babulijjo mukaga be bawambiddwa abayekera ba ADF era ne babba n'ebintu by'abantu babulijjo so yesonga lwaki eje erya UPDF basobodde okukola operation yenu naye sofa kino kikulagira ddala nti obusajja buno tebukyasobola bugeza okulaba nti bwetaasa wabula omwogezi wa operation suja wali mu ggwanga erya Congo Major Peter Mugisha agamba nti bagenda maso n'okulaba nti bakola ekisoboka okulaba nti bayiga abayekera ba ADF wano gye beekukumye wabula Major Peter Mugisha agamba nti abantu babulijjo oba community bageza okulaba nti basupportinga eje erya UPDF neje erya DRC forces nga bageza okulaba nti babalagirira abayekera ba ADF wano gye beekukumye era agamba nti esonga lwaki bageza okulaba nti baba tracinga mu bitundu byonna gye bageza okulaba nti beekukuma oye Major Peter Mugisha operation shuja ekyagenda maso so phase 2 eno si ya muzanyo era Major Kayanja Muhanga yavai nayo grant phase 2 si ya muzanyo era gama ntegenda kuleka wo wadde nomu yekera nomu bacha agenda maso nokulaba nti bakola ebikwekweto bacha agenda maso nokulaba nti bayiga abakulembeze baba yekera ba ADF emabega kwa unakugama nti okusinzira ku report ezafuluma oluvanyuma lokuwamba kampu yaba yekira ba ADF enene report ezavayo bagamba nti abasajja bano abali bakulira abakulira abayekira ba ADF bekukumye mu butauni wali mu ggwanga erya Congo so bageza kulaba nti baba tracinga yona jebali ne sabadumizi wabayekira Musa Baluku Musa Seka Baluku naye achanonyezewa up to now tebana bakubanga bamu tracinga naye bachamunonya kuba ye mutwe omukulu esawa zino kubanga esawa zino abayekira ne bakuba bonna no bateka wali ngatofunye bakulembeze bawe obato ina chokoze wabula tuino kulaba ntuba wa credit ya manyi eje eria UPDF neje eria DRC forces the buzz UG kwetu chali kulaba ntukutusako esonga nga bwezimiride mu entertainment current events na sports.